Bano nga bakulembeddwamu bassentebe baabwe mu ggombolola okuli ey'Ekibiranga mu disitulikiti ey'e Mubende bategeezezza nga ebyokulonda bwe bagenda okubivaako kubanga ne bwe balonda abantu tebayambibwa. Kubanga Uganda tetuyambye kulemberwa Pulezidenti Museveni. N'olwekyo batuuze banange mbasaba mujje tukole ekiwandiiko tugende tusabe eggwanga lyaffe nga baliyita bweyendere n'ekyambisi kubanga Uganda ekulemberwa Museveni. Bagamba nti mu kiseera kino enguudo zonna zaayonooneka dda, tebalina malwaliro nga n'amasomero mwe batwala abaana baabwe nago ga lubatu mu disitulikiti eno. Bw'ogenda nga mu disitulikiti y'Ekisolo banaayo ebintu biri bulungi, bw'ogenda ng'awalala newa newa nekyejerwa newa bali bulungi, naye ffe twakola musango ki? Ate tugende Kabowa, lugendo lunene, tetulina ssomero ate tetulina matooyi, tusomera mu kiyembe. Bano mu bunyiikaavu obungi bwe babadde nabo bakudde kaada z'ekibiina kya NRM ze babadde nazo ne baziddisa ssaabawandiisi w'ekibiina kino mu disitulikiti ey'e Mubende Kamuntu Bernard nga bagamba nti tezibayamba. Amagombolola eyo bakolayo bulungi, bw'ogenda nga mu disitulikiti y'Ekisolo banaayo ebintu biri bulungi, bw'ogenda ng'awalala newa newa nekyejerwa newa bali bulungi, naye ffe twakola musango ki? Bernard Kamuntu olumukwasizza kaada zino n'ategeeza nga ekibiina kya NRM bwe kibadde n'obuwagizi ku mitendera egy'enjawulo kyokka ng'abakulembeze ku mitendera gino ab'ekibiina kino tebasobodde kufaayo kuyamba bantu baabwe. Biggest district mu ggwanga, naye sente ze tufuna ku by'amazzi ozigabanyamu n'owulira nga n'ekyogaba nga tekikyaliwo, naye tusinziira ku priority. Waliwo w'osanga awali amazzi agakulukuta n'ogamba wano waakiriko. Mu kiseera kino buli kibiina kiri mu keetereekerero ak'okulaba nti bawandiisa abantu nga beetegekera akamyufu ak'okulonda okulaba nti ate emitendera egitali gimu gifuna abakulembeze era abo abanaakwata kaada z'ekibiina kino mu kulonda kwa bonna okubindabinda mu mwaka gwa 2016.